obutenga bulumanga abaana ba Buganda bakumalanga ne boogera era tebaita bingi nnyo ebyabayamba omwana nga tabeera kibombole ekyoto kikoledde okutunkome kandebu kannabbirika kumama awo lwatuuka kiso kyomuzi kabaka mbuulire sozi ndola abaana tuyiga abamanyi okuyimba bawambe ekyoto kinyuma yenna awuliriza ekyoto ayiga amanyibwa. Abangi bwe bakwebaza wamma ggwe nga luweze. Kakati saagala nnyo nze kuzinga mumwa ng'oluzingo mu tutumba kuba ebyange byo bitera kubeera bwe biti. Tuli abalasange y'ababiri Solomon Kaweesa ne munywanyi Musisi Bosa mu Nabusiro bwe tuteetera. Kinsanyusa okulaba nga munnange omwaka guno gubatambulidde bitege ate nga buli omu asobodde okuba nga akukunuddemu omukukuma. Tekitegeeza nti tewabaddeewo nsonga za kulengetererwa nga abakubiddwa ku Navooto. Kale awo n'endabika nga mbasaasiramu ebigambo bwe bityo bwe bitera okujja. Wano wentudde gwendi naye ate ye mweyitira Kawandula bigambo. Njagala sooke mukwase omututuma guno olwo ye aserengete mu Nkulubagga n'oluvannyuma bw'avaayo Lukoye. Kituufu nnyo ddala, oyogedde kituufu nga kyakudda Buganda n'atanyaga alaga. Nabwe kityo sisobola kwekwasa ng'omuleerwe agamba nti abo kale baana baaboobo. Ekituufu kiri nti omutike talinda, ate amafumu ogabuulira yali agalwanye. Bwe ntyo nno nange nsanyuse maaso, ebisige bisamba ndege. Bw'abanga munywanyi andowoozezzaako mu ngeri ey'enjawulo, wamma n'ankasukira ekiguniya eky'enkugguluuta, olwo nzinamu abiri namunkangagazina ku mugga era nsalamu abiri n'okusugumbya awamma ggwe n'okwetala okufaananako ebbuuka mugogo mu ggwatiro. Bwe tutyo bwe tubeera, ebyaffe bibeera ddala byangwiririro okufaananako enneebaza y'enswenke. Kuno kwennyininyini ku ndasi ya ddoboozi giyite engazi ya bigambo kwe tusinziira ne tulokeza ebyo bye tulaba n'emiwanzi mu sseŋŋendo nnabulamu mwe twebongera muno okufaananako ekkukufu eryebongera mu masanso ga walujjo. Kale si wankawanka ng'alina eryazi n'essebintu, ate emboozi ey'obulukwa olwokeekwajje. Ffe tutudde ku kyoto kubanga Kalandalugo asinziira ku nkanaga n'asuula wamma amagulu, ate ne bakikandudde asinziira eyo mu lukenke n'asuula emisa egy'enteguluzi. Kati katulandize ebigambo tunojjole bino tufaananeko mutembyanju anojjola obugolima mu lubango. Nze mu Nabusiro Saava Bosa Musisi omulasange owokubiri. Awo nno munnange ekyokoze weewaawo nze onkwasizza era kibyago ddala Enkulubagga tuziserengetemu wamu. Kituufu anti buyisi bw'omu era nsega yeebika. Mazima ddala. Weewaawo bye tugenda okwogerako byo bingi naye nga ekyoto kya Buganda tekyabanga kyakutuulaawo mwene mwenuguuna nga ffeeno munnange tulokompoka. Mazima bye tugenda okugattamu ebinogezi nkumu. Kituufu mwenno musobole wammaato okuwoomerwa n'okuyiga. Ow'enjogera mbi abiyita binyinyi. Weewaawo ddala. Abali mu nsi ya Buganda bangi nga n'abamu si mwe baazaalibwa. Mazima ddala. Naye abantu ensi ya Buganda bagimanyiko kitono. Ekyoto kino olwaleero
njagala tusooke tuyige ebitonotono ku nsi Buganda Weewaawo. wejja okutondebwawo. Abazungu oba bamagulu meeru batunyumiza bingi ddala nti ffe twatandikira ku kintu iyi ne weebuuza nti ate ye ekintu yaddira ani mu bigere. awo ne bikusobera. Munnange ensi eno okutondebwa Kabaka Tonda oba ffenna gwe tusinza Kabambaggulu ng'amaze okutonda ensi eno yagenda ewa Musisi oyo gwe tuyita Mutenzaggulu era ng'oyo ye mutabani wa bukulu bwa Wadda Essese ku bizinga gwe yasaba amuyuguumize kye yali atonze. Kye yali atonze Musisi bw'akiyuguumya kyakola ensozi, emigga wamu n'ennyanja. Tonda oyo n'addira abasange abangi mujja kufundikira mugiyise emisambwa naye tetwazze kusamira katubayita abasange. Weewaawo. N'abaawula ku batonde. Abasange n'abakwasa ennyanja n'abakwasa n'ensozi kubanga n'abamu ku bo kwe bakkira n'abalagira okufugiranga eyo naffe n'atukwasa olukalu. Kyova olaba bw'oyita mu mawanga mangi ne wano mu Uganda ne Buganda okutwalira awamu tulina ensozi ezituumiddwa amannya nga zisinziira ku bintu ebyefaanaanyirizaako obutonde oba emisange. Ekyokulabirako muze muwulira emboozi ey'olusozi Namirembe. Namirembe nno waabangawo oluzzi Mwanattu mu myaka egyasooka naye nga kuliko omukyalo oyo ataabanga na buzibu ku muntu yenna yajjanga kwesenera ku mazzi. Abantu bwe bamulaba nga mukyala ne bagamba ddala oyo Namirembe, akasozi ne kafuna erinnya Namirembe kubanga omukyala oyo kweyakkira ku lusozi olwo. Ebya Buganda tebiggwa malojja naye njagala tusooke tuggyemu empewo era Sebo Mulasange nkusaba osituke bukolokolo. weewaawo. Akazindaalo bwe kakugwako munnange nga tubaze kannemu kanabbiri bw'ofuuka kattakonkome byembuuza byoddamu. Kituufu. Tugenda kutandika n'ekiiso kya mbuzi. Weewaawo ssebo. Mwakajjira wano mulya mulambudde naye by'olambudde obijjukira oba by'olidde obijjukira. Era Kiiso kya mbuzi. Kabaka Mbuulire ensozi. Gwe njagala osooka ombuulire ensozi ze tuyiseemu okutuuka ku kyalo Bwamulamira. Gwe nno kasita bikulema ekibonerezo kyenkuwa kyekyokusituka obalambule abatudde bano abatudde. Ekibonerezo nga kinene. Kiiso kya mbuzi. Kabaka Mbuulire ensozi. Okuva we tuvudde. Kiiso kya mbuzi. Kabaka Mbuulire ensozi. Nambule. Kiiso kya mbuzi. Kabaka Mbuulire ensozi. Kanyanya. Kiiso kya mbuzi. Kabaka Mbuulire ensozi. Mpererwe. Kiiso kya mbuzi. Kabaka Mbuulire ensozi. Komamboga. Kiiso kya mbuzi. Kabaka Mbuulire ensozi. Kiteetika. Kiiso kya mbuzi. Kabaka Mbuulire ensozi. Lutete. Mbuulire ensozi. Kale bw'atyo tebimulema. Sebo ku magulu go obayisemu omuzindaalo nabo tumale okukakasa oba obwongo bwogi ng'ebintu babikuba budinda. Tandikidde wa leero. Bwe ngenda kuyimba kanemu kanabbiri Kafumba mwanyi katakonkome malangajja kanagwala ofumba otya ku lujo Kambale bale kumiriweze. Awo ku mukyalo Wano. wenyini ekumi we liweredde. Ekumi liweredde wano. Maama kazindaalo kako atandise okukuba obwama naye bamukaka tebigenda kuba bikalu. Ekyalo ky'omanyi. Maama wange gwe tunula eno nze mbooza obwedda oli ebyokulya naye nze njagala nkakase oba by'olidde obijjukira. Nze bwe ŋŋamba meeke
gwe ng'oddamu meketa. Nze bwe njogera ekyokulya gwe ng'oŋŋamba meketa oba si meketa. Singa omala n'omeketa ekitameketebwa ffe nga tukukuba olube. Meke njogerako nnyo. Meke enkoko, sujju, lumonde, baati. Mukazi antebuse obubonero busatu n'okwata akazindaalo n'okongerayo oyo abufunyi. Bw'atyo bw'alabise abadde n'atawoneka ng'ekkalanda ly'omu ddungu. Nkugambye ate abadde enkeretanyi ogitega amenvu eya bibombo. Kituufu. Ndaba omwami oyo akulyawo ate ataddeko emiwanzi kugantaala sebo. Weewaawo. Mwetegereza bulungi. Mumpeera akazindaalo tusooke tuyiseemu tulabe. Ate teyayise bw'omu ayina n'enkerembe. Weewaawo. N'omuzaana wa Kabaka waali wano. Mpulidde. Sebo tugenda ku kiiso kya mbuzi. Biki by'osinga okwekakasa? Gwe ng'obimanyi nti nze ebyalo mbimanyi, emiti ngimanyi, ebinyonyi mbimanyi, oba bisolo gwe yogera ky'osinga okumanya. Kyonna omanye entebe bulungi. Katugenda mu kiiso kya mbuzi onyumiza okuva esseguku okutuuka ku kisaawe entebe. Kiiso kya mbuzi. Bwe ngamba kiiso kya mbuzi ng'oddamu Kabaka. Nze nga nkubuuza mbuulire ensozi ng'oyogera ekyalo ky'omanyi ku luguudo olwo nga byeddiriŋŋanye mpaka ku kisaawe entebe. Kiiso kya mbuzi, mbuulire ensozi. Tandika n'esseguku yennyini. Kiiso kya mbuzi. Oyo n'atulimba akazindaalo akatambuze osanga munne anaamutaasataasa awo. Kituufu. Munnange gwate tunaakikolera ki? Maama Sseguku omwami agambye mumwekakasa bulungi. Kale mutunyumize. Oyo nno naye kirabika abimanyi ate yalaba mmwe mubigwa bugwe. Kale kiiso kya mbuzi, mbuulire ensozi. Kiiso kya mbuzi, ogenda mpola osooka Kabaka ninkuddamu mbuulire ensozi. Kiiso kya mbuzi, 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 mbuulire ensozi. Otyo oyo naye n'akagwa. Akakodyo akali mu kintu ekyo kambajjukize. Bajjajjaffe baayagalanga okutendeka obwongo bw'abaana oba ojjukirira ku misinde bubeere nga busaza kimu. Kituufu. Kwegamba bwe njogera ku byalo okuva ebwamulamira paka ekayunga mu tawuni ng'obimanyi obikuba budinda ne bwe nnyongeza sipiidi tobula. Tugende kwaddako. Weebalire kanneemu kanabbi kafumba mwanyi katakonkome malanga jjaka nakwalo fumbo tya ku lujjo. Kamumpeere. Otyo tusanyusa okulaba ku kyoto. Taata tusanyusa okulaba ku kyoto. Weewaawo. Kakati njagala tudde ku meke. Omujjukidde? Meke. Enswa. Kamuje. Meke. Nsujju, lumonde, papaali, nkoko, mbaata, musumaali. Gumekase nga muntebuka nnyo. Dakwaddako meke tulina okwasaayo omuntu
owange sebo tojja kukwasaayo n'omu bagezi wadde nnyo leero sagala yebuzabuza kasita okoona ku kye batalya ng'asirikawo muleke ekyoto kiwome bwe tukutuukako bweddamu buzzi bibuuzo n'oluvannyuma tujja kulaba bwe tukomawo eno ebu emugga bbiri ŋŋanya satu saatuula nnya ennyaanya tano tanuula mukaaga mukaaguula musanvu musanvuula munaana munaanuula mwenda olwendo kumi ku kati kano nnyabo nsanyusa okulaba ku kyoto weddira muziro ki weddira lugave kale nsanyusa okulabako ow'olugave nina omutwalo gwange wano gunsiiwa ab'olugave mutuuma erinnya Sserunjogi weewaawo njagala ompe obuvo bw'erinnya Sserunjogi litegeeza ki mulabye tulina ebika tutuuma amannya naye tetugamanyi kye gategeeza bangi kumu olwaleero mujja kuvaawo amannya gammwe mugategedde sebo omulasange agambye nti omutwalo ogwo agwagala mbw'omubuuzeemu ebyalo omutwalo gumukulidde kabuuza ak'ekika kye kale muddiza omuzindaalo twogerere ku kika kye kyennyini mu kika kyo eky'olugave omubala gwammwe guvuga gutya Wabirya wawoza bw'ova kawalako ebibatali weewaawo njagala nkubuuzeemu ekisoko kimu mu mubala gwammwe Sserukululengejja simanyi lunangwira mpa buwi akaboozi katono nnyo lwaki ekisoko ekyo kiri mu mubala ogwo tuli ku kika kyo kyennyini sente zikuyita myaganya gy'engalo nze njagala ombuulire ekisoko ekyo Sserukululengejja kyennyini simanyi linangwira kivaawa lwaki mwekiri wait mulasange ntaasa ku bintu bibiri wano waliwo enkerembe egambye nti eyagala kugezaako naye empulire yogera kinyanyimbe agezeeko sirina buzibu ekinyanyimbe kikkirizibwa wetuli owange amaze okukitta akisse naye tyakakimuzitooweredde kale musisi tubuulira erinnya Sserunjogi kituufu ddala era maama ow'olugave wuliriza nnyo wano erinnya eryo lye baakubuuzizzaako erikulemesezza okuwangula ogwataaba omulamba erya Sserunjogi ne Nalunjogi mulirina liva ku magalagamba ag'olugave olugave olumanyi bulungi kuba lweddira lubeera n'amagalagamba ago tugayita ebinjogi awo erinnya Sserunjogi weriva awo ewava Sserunjogi ne Nalunjogi katono nnyo tuyisizeemu Sserukululengejja simanyi lunangwira kati Sserukululengejja simanyi lunangwira lwajja bwe luti jjajjammwe Mukiibi Ssebuko yava ekapeeka n'agenda e Ssekiwunga
eri okumpi ne Katende wali obutaka bwammwe mu Mawokota. Wabula olunaku lumu bwe yalinga atuddeko awo mu luggya lwe, mutabani we ayitibwa Ssemogere Mulangwa n'alengera obutiko. Obutiko buno bwamusikiriza era bw'atyo n'ateekawo eddaala lye tuyita enkandaggo alinnya awanule ki obutiko. Weebale nnyo n'anyumizanga ggwe munnange olw'okuba nti obutiko buno bwali ku ttabi nga lirengejja bwe liti. Ettabi bwe yagenda okusika obutiko, ettabi ne likutuka n'ajja nalyo misinde paka ku ttaka. Yajja n'ettabi lye yali anogako obutiko, kyokka ebyembi ye yasooka wansi okugwa, ettabi ne lijja ne limuguyira ne limukuba bwe liti. Kwe kugamba nti Sserukulu lengejja simanyi lunangwira, kuba teyalowooza nti nno olukulu lyo olulengejja oluliko obutiko lwali luyinza ate okumugwira. Weewaawo n'akiteeka mu mubala gwabwe, n'agamba abaana n'abazzukulu bakubenga omubala nga guvuga nti lwandugwa lwa Katende bwabirya bwawoza, nti Sserukulu lengejja simanyi lunangwira, bw'ompa akawala ako ebbanja liwedde, ow'olugave tabanja malayo. Awo mutwala aguje. Ow'olugave tabanja bw'abanja takwasa. Kale wekomerewo musisi, tugenda kuba tubaddira okubayisaamu tukakase obanga bannange temusumagira eno gye mbadde mpita wange. Eno gye mbadde mpitire Weewaawo mpuliddeyo agamba maama ogwoyo bagukubye naye ogwange nzeyo enjovu z'ow'enjovu tebandowoozezzaako. Ow'enjovu aliwa mwokyeyo kamu. Mpulidde akaama oba abadde ani simutegedde naye agaye ab'enjovu mutukoze mutya. Waliwo ow'enjovu wano bannanteza kale wadde baalibba mu ffumbe. Ate wamma okimanyi nti nno ow'effumbe ate ayinza okweteeka mu b'enjovu mu kagendereraawo. Kituufu. Ng'awulidde ennanteza. Kale nsaba okomewo weetuulire. Naye oluganda lugazi, tukyayinayo ebikokyo, tukyayinayo ebikokko, era bintu bingi nnyo. Singa tubadde tusobola ne Ssekitulegendooza naye twandimuzannyidde wano. Mazima ddala. Naye waliwo ebitagenda kusoboka n'ebinaasoboka. Awo olwatuuka ow'oluganda ng'otulabira munnange nga wabaayo abaana otyo baali babiri. Weewa baba bali awo bazadde baabwe ne babongerako baganda baabwe abalala babiri bambi. Naye ku baana bano waliko omwana omwagalwa ennyo nga bazadde be bamwagala okufa. Oyinza okumuyita enkuti ddala. Ndowooza mututegedde bwe twogera enkuti. Omwana oyo abiibiitibwa ennyo ow'ekyejo ennyo ewaka. Manyi abaana bano gy'okoma okumwagala ennyo n'okukola ekyejo. Banna beeruubirako bwewuubya. N'afuuka enkuti ewedde emirimu. Munnange lumu babasindika mu kibira eyo okutyaba enku. Otyo baba bavaayo enkuba n'etandika okutonya. Kwe kusalawo babeeko weebeggama waliwo akayumba awo bambi nga bayingira kayumba munnange. Kuliko n'ow'ekyejo ali omwo bambi. Kati munnange baba bali awo nga nnyinimu akomyewo. Nnyinimu teyali mulala. Ani oyo? Kyali kiyiri. Ekiyiri bakimanyi? Ekiyiri mukimanyi? Kale ekiyiri kisolo. Naye tukyefaananyirize ezzike. Awo muntegedde. Kale tubaze mu Luzungu ezzike nawe ndabyewo eyeenyenyaga ate ezzike lyeriwa. Ezzike mugenda eyo ne mukola simanyi babiyita gorilla tracking. Era ndowooza muba mugenza okulaba ge mazike. Kaakati tuli ku zzike likomyewo lisanze bano bayingidde mu nju yaalyo. Ne libagamba temufaayo mukakkane mwetuulire baana bange.
Kambafumbirewo ne kanyama wano lyali liva kweyigira. Nga limala libawa. Naye bana abalala baali bagezigezi. Ne bagamba oli otya ebintu by'omuntu gw'otamanyi. Nange sisobola. Ow'ekyejo nga ye yeeriira enjala yali yamuyiseemu dda. Bambi. Enkuba ng'ekya. Ng'omukulu abagamba kaakati ke kadde mweddira ewammwe. Baba bafuluma baga ampe ennyama yange. Yege tuvaase kuyisaawo wano. Yafuluma. Naye basatu nga bawaayo ennyama. Bo tebaagirya. Ate nga kali kyejo ennyama teyagibwebwenye. Nga yagimazeewo dda yagikubye ku mutaka Sezinyo. Nga tasobola kuyitawo ne bw'osaddaako amagujja. Ne bw'osaddaako enjovu. Nga tayitawo. Ne bw'oba n'eyiriza ezaava ebwamba n'ekyaggwe. Mwana ttunga ekiyiri tekimusigaza. Essebo. Annange ekyejo nga kibi. Mukazi wattu yasigala akaaba. Nga bw'asiibula banne nga bagenda. N'abateeramu n'akayimba. Bambi. Ondabiranga maama Kiryo mulangira. Ondabiranga taata Kiryo mulangira. Omwana wo gw'oyagala Kiryo mulangira. Omwana wo gw'osuuta Kiryo mulangira. Ekiri kimulidde Kiryo mulangira. Kirivaawo mpite Kiryo mulangira. Basebo ne bannyabo obugero obwo muzze mukula mubuwulira. Awo okuggyako abaana bammwe be muzadde mu mulembe guno batono ababuwuliddeko. Naye bajjajjaffe baabanga n'ebigendererwa mu nfumo ezo nnyo. Olufumo olwo tusoose ne twogera ku mwana ow'ekyejo enkuti. Naye lwabanga lumujjukiza ti mwana wange ekyejo si kirungi. Bw'oba n'ekyejo oyinza okulema okwerumya okutuusa ku ky'oyagala oba okutuuka ku ky'oyagala. Mazima. Kale ate era n'ekirala essebo engero zino abantu baffe twagala nga bazaawulira ddala bulungi kati. Tulina engero ennyimpi n'engero empanvu. Weewaawo. Nti engero ennyimpi ze ziyitibwa ensonge. Engero ensonge. Ate empanvu ze ziyitibwa enfumo. Nga luno olwaleero lwe twakawulira. Kati ziri tusobola okubaamu ne zemuwulira bulijjo bugubugu si muliro. Essanja teriggiisa mmere. Lumpi. Naye nga lugero. Alima nebba taba munafu. Weewaawo. Kaakati awo ndowooza bategeddewo. Kituufu. Tuyingire ebikoco. Bayitemu. Koyi. Lya. Naye wano oyiseewo buyisi abantu bano obayitako. Mbatiisa amaaso. Waane afe tebaatulabye. Naye wammaate kintu kikulu ekyo. Ndabyewo wano musajja mukulu anyumidde afaananidde bulungi. Kansookere wano. Gumusimbe. Kangumusimbe. Koyi. Nina mukazi wange. Oyetika ekibbo kigenda kikalu ate kikomawo kijjudde. Tosiriikirira. Waliwo akamanyi wali mutwalire omuzindaalo. Waliwo akanisa omukono. Akamanyi kale bwe bamuwulira saatuula nga lwali lwa mugagga. Guguno wa. Nti mukazi wange weetika ekibbo kigenda kikalu ate kikomawo kijjudde. Oyinza okuba ogezezzaako kuba kyefaanaanyiriza ekidomolo ogenda kikalu ate okomawo kijjudde. Kale bosaba nsoyeze awo bakwase n'akazindaalo babyanukule. Akansooke wano lwaki oŋŋamba wali kangende wano. Abadde ŋŋamba mbunziruke wano nveewo. Tovaawo awo nywezaawo. Kakati okumulaga nti nsimbye amasanga kansuulire ddala olukukuza mbugo. Muzeeyi kugwe kwe tutava. Gwe waffe. Bagamba aliraana kabaka yawangaala. Empagi ey'ennonga ekulira mu kiswa enkuyege tezigirya. Ate okuliraanira omukulu ataddiza oliraanira empagi eriko empumbu.
matu ne wagumbulizika abanako kawa munywanyi we Wewa. nze ngamba nti wenkuwaayo ekiko kyowane ekigamba nti koyi lya nina mukazi wange gyava atunulayo ne gyalaga atunulayo damu nina mukazi wange gyava atunulayo ne gyalaga atunulayo Two first. Kale. kikalubye kikalubomu The boat. Egende eno neno. Eryato. ogezezaako mu butuufu naye kibuzeemu katono omanye ebikokyo bino tebituuka biringa engero ensonge naye webale kugezaako obadde musajja nasajja ng'omugomo ogutta ensonzi n'obuyamba otyo waliwo awanise omukono wano genda omwaŋŋange kale kamutuukirire tambula kisandadde ng'omunafayita mu lubikke okawulidde akako kyako kamalirize kamuddiremu koyi lya nina mukazi wange gyava atunulayo ne gyalaga atunulayo obubonero 8 kiyise sajja nga wamaanyi oyo obudde obuntu yebuzabuza naye nga abumanyi ebintu abimanyi ddala bulungi linako katono sebe oweddira ki oweddira ki taata kale oli muzzukulu waani musajja musambaganyi sajja musambaganyi obwedda wamma kyobulaba abibuuza asamba bisamba ati weewaawo ndaba omuwagizi wa Arsenal yasoose n'atuddukako ng'era Arsenal bwesooka neyewanika waggulu nemala nedduka ku kikopo oyaawo wennyini omukyalo ono wa Madrid oyo wa Madrid ngeri gyalina Emirates kamusembere kuba nange nange ndi wa Emirates kamusembere sigirabawo era alabika abuzaabuliza kituufu ekyo musoye gale nsanyusa okukulaba maama weddira ki weddira nte wante kale kansooke mutambulize mu kika kye sooka omutwale mu kika kye maama ow'ente mwine erinnya Serugo mpitiramu katono Serugo lijja litya bikira alimanyi naye ate alinayo mwannyina ye Serugo olina mwannyoko nga ye Serugo ho nakunjerere kajjampuni abalagadde mu bbwa kankubuulire mwazze kuyiga kakati tumuwe ndowooza gye mulundira eyo mwine kye muyita olugo olumanyi kati awo ku lugo wewava erinnya Serugo otyo ne nalugo bwatyo naye nagiraawo ebuuyi eno tonnaba kubabuna bulungi eno mu paviliyoni eno paviliyoni ndaba mukwano gwange oyo sijja kugamba nti bwe twazirunda naye bwe tumanyiganya obulungi otyo ate omutabaazi gw'amanyi gwakube engabo kituufu kati gimukube ate nga yankakasa dda nti bino ebintu kuzanya n'akwagala gyali ate abiruddemu akaseera namwanatu era simugaya namukwasiza dde obuzindalo taata nsanyusa okulaba sebo oli wa muziro ki Ndi wa Bushenyi. sebo nabo beddira mbamanyi bulungi eyo bukojja tebambuzaabuza ebuuyi eyo beddira muyina emiziro ate mingi n'okusinga egya Buganda obadde okimanyi kati najjo njimanyiko bingi era gwe n'ogeza okoona ku gugwo nze nga nkusojja ekibuuzo weddira nte bw'oba weddira nte
nkimanyi mwina akakwate kanene ku musajja omuganda ayitibwa Kintu. Weewaawo Abanyankole n'Abaganda terikiri twawula, ffe bamu. Akakwata ako simanyi oba wakasomako. Oba wakasomako, njagala onnyumize ddala ddala Kintu ono kiki ekyamugatta ku Banyankole n'okutuusa olwaleero ekitajjangawo mukwano gwaffe ogwo. Ebyafaayo bingi bye tukyalina okubannyonnyola, naye nga okusomesako akatono, omusajja oyo Kintu ffe tumumanyi wano, wadde Abazungu bagamba yalina ente emu, naye Kintu yalina ente eziwera. Era ente za Kintu mmwe mwakwata ente ezo ne muzimuwa. Mmwe mwayigiriza Abaganda okulunda ente, newankubadde baazirina mu bungi, naye omulimu gw'okulunda baali tebagutegeera. Kale Oluganda olwo lwalandiraawo era terusobola kuvaawo omuntu ne bwagezaako okululinnyamu. Ssebo ndowooza okitegedde nti ekika kyammwe nkimanyi. Tutambule mulasange tuveewaawo. Weewaawo tweyanzizza nnyo, tweyanzege. Kambabulire embata terizaala nte, twandizeeyo ku musingi ne tumuzinda. Kwe kwabo besikola